Mukadde waffe Sheikh Ahmad Aziwa agenda kutuyitira emu ku munyenyeza umma Sheikhe Wesogedde wagenda okubeera ng'ayogera tuli ku kinyusi takbir tunuulira abagole subhanallah Allahu akbar Allahu akbar kathimayo mu mbeera bw'etyo inshallah kayite mukadde waffe gwagenda okuyita tubeere nga tweyongerayo inshallah
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد بقدم في تنا السنو الواري ربانغا تكوناني وانو ربانا بفي أبامزي إشتوندو bitundu byokusoma irimu yaffe y'obusiraamu era nga bwetwongerera abaana bamaze okubalaba batuuse mu kidaala era bamaze okukkalira mu bifo byabwe kantwale obuvunaanyizibwa bw'okwaniriza mukadde waffe bwe twabadde naye eggulo banaye ali ku mukono ogufaanaganako bwe guti principal wa Mahdi Bilal e Kakiri Sheikh Sufyan Khalidi Muguluma sebo tusatise nnyo okulaba mukadde waffe obudde buno nga mwenabwe mulaba nti akadde katwala bulala saba mize tuna kuyita mu bwangu tulabe ekiddako babategeezezza waliwo omu ku bawalimu baffe mu ggwanga lino ng'agasa umma agenda okutuula ku salaamu atuuse ebigambo bibiri byokka atambule kubanga atalina buvunaanyizibwa bwagendako nga tannajja nsaba mukkirize nti tugenda kutangulanga bwe nali bategeezezza olubereberye tukole obwangu ebigamba salatu lasiri atlist etusanga tulina bwe tutuuse buli muntu yenna mmusaba amale okwozaayoza munne ng'amukwatako mu ngalo amugamba nti munnange nkuliko okutuuka ku hafula eyabayizi mu Ibn Mas'ud esookedde ddala mu ssomero lino takbir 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 barakallahu fikum ku budde buno nsaba mukkirize mmale okusoma aya eno ekwatagana n'ensonga yaffe Allah subhanahu wata'ala ngategeeza n'agamba nti qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab az-zumar abebitiibwa aya eyo omulamwa gwayo gwe guno gwennyini gwe tuliko wano akawungezi k'olwaleero nga tuliko Ibn Mas'ud High School nga tujaguza olw'okulaba nti abaana baffe batuuse ku ddaala gye batuuseeko eya thanawi nga bagenda kutikkirwa era bagende beyongere okusoma ate era bagende bayimirizeewo omulimu ogw'abantu abamaze okusomesebwa mu kifaananyi ekyo nsaba mukkirize nti Sheikh Ibrahim mwesere kiki jangu otule salaamu nga butegeezeddwa tubeere nga tweyongerayo n'embeera eddirira inshaallah. Tuyina director Crested High School Masaka Sheikh Mayanja Haidar tuli naye mu kidaala kino. Salaamu waali wonna atuuse salaamu ye Sheikh okuva mu Crested High School Masaka. Sheikh Kiti tuuka mu ddakiika eno tuli ku salaamu tulabike nga tugenda mu maaso. Bannange tufiremu ka transfer olw'enteekateeka ennungi ekituuti kyo kigende. Kaseera kano Sheikh ka atuli ku salaamu atuuse obubaka bwe agende ate mu buvunaanyizibwa nsawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا ينفع ذا الجد منه الجد وصلي وسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته namusizanya yogera nadalanga simutoku mulai niyeyo sokaziwa buno mulai kagombodi nikirizanko sekumi kana namuseku yenayogera nadalanga emyaka joje kukirizo kole echo tukoze mu muri malala sasule musera sira Menundi jisinga abampi n'olugezigezi tuyita babiri. Sheikh Mugurumwa Nkuramu Sizanyo mukadde wange. Saballa agira kutukuumira. Okusookera ddala kankujjukize nga nayisejjamu. Okutenderezanga omutonzi waffe. Okumujjukiranga. Mu mbeera zonna okumwogerangako. Kikolwa ekikuumira empuliziganya. Wakati w'omuntu n'eyamutonda era Allah bwe yali ateekateeka bagenda mu lutabaalo abayizi bano abatikkiddwa abagenda mu lutabaalo lw'okufaanana n'okuyamba ku bannaabwe bana basomye bagenda mu lutabaalo lw'okuyamba kuffe abatabisoma bituusa bwe tubituusizza Masura tul anfal makumi ngana mtano kati ya ayuha alladhina amanu idha laqitum fi fathbutu abange mwekaba za mutonzi wa mwe mwiranga mtu sokwe ngango mulabi wa bino ngambie kwa tikisoka fathbutu mwiranga kumutonzi wa mwe tubije yeyo mbagena mulutabaro Tukomeo mbaizi bano, kona bazadde. Bannange nsi yeetaaga kunywerera ku yatutonda. Mwemuyo bwa. Obunywevu bwo. Wakati mukati yantu. Yantonda te sente sebyo. Yantegekera buli kyetu. Kikulu nnyo. Eri ekkubo. Ensonga. Tunywerere nga mutonzi waffe mbuli mbeera bayizimu abatikkiddwa kiriba kya nnaku ate gw'oyogedde otyo gw'okoze bw'otyo seeka omulimu tatambudde bulungi seko mulamba tunywerere ku bbanga lyo zikurullaha kathira muyitirize n'okumujjuka okumutanga yonnagye munawangaliranga laallakum tuflihun yensonga zensonga bbiri ezijoba tusaku bowanguzi sekaziwa aya mpindaji tusomera tuzumaru basobola okufaanana Sana winabata amala. Chejisera mugenda kulaga amakaga mwe. Mugenda kulaga batoba mwe. Ntidala musoro kufana na bo na mwe. Oba mugenda kulaga enja ulo. Wakati wa mwe. Abamala sana wi nabenganda za fe. Abatafu na mkisogo. Bazadeba nangi na dala. Abazadde abaana bano abatikkiddwa tusaballa ekitiibwa basasule musera bye mwagenderera mu kuweerera abaana bammwe tusaba Allah abawe ate bisinga bulungi ya Rabbi ne namusanyu omuzadde azze ku mukolo guno ng'ate oli ku mpege tukoledde omulimu gwa bbeeyi mu kuzibikira ekkubo erireeta abantu mu nsi ate n'ojja ku mukolo gw'abaana
besikula musanda banga mbera tibaya bwenkanye bazadde bannange mbyogera sibirumamu eyatonda ensi eno yagitonda agitegekedde byonna bw'abaana alunda enkoko asooka kuzimba kiyumba nga tannazireeta n'agulayo n'emmere eneetandikirwako nga tannazireeta n'amanya n'omusawo alizijjanjaba nga tannazireeta n'agula mwezinaaliira simanyi bufiida budrinka nga tannazireeta eyatonda ebitonde byonna yasooka kutonda nsi mu layini yoli azimbye kiyumba n'ateekateeka byonna muzadde munnanga ali ku mpeke ndi tuli simanyi buweta nga ne Haji yakkiriza ebintu mwabisulika zaala abaana kiyumba byonna yabitegeka Seka Sufiani abayizi akyabaagala nga ne wano wetuzera stilu twetaaga abayizi tuzaala abaana mu mbeera ya buvunaanyizibwa tuzaala abaana mu mbeera ekkiririza mu mutonzi waffe eneyedduniya nene yabiteekateeka yamanyi baani abali alibawaaki ngateeka za mutonzi waffe leka kwegema kuzaala mu layini ya zaala lukawe onoogenda okwetegereza ngaera naawe siggwe yasomenya olyoka otuuka okuweerera owasanawe zibadde enteekateeka za mutonzi waffe mpulira saagala kisinzaako awo yadde naye nga ate tuzaala abaana tubazaalira mu makubo amasiraamu Allah waffe ajja tulabirira jalla jalaalu sizoni alina emirimu gyayiwa buli sizoni waliko mu ggwanga lino lyennyini uganda muli wa bod nga program ya basokolwa ne basajja mirimuka kati alina gwe yaleese tegunaiza ndoza na myaka abiri yaleese obwakada biri ekikulu mu byonna ffe tubazaale ye mirimu aleeti kyali amasimu mu nsi tegaliimu yakwatanga esimbaga nti yakudde serubiri ku kyalo ng'aniggukanga ffenna yatuliisa kati amasimu gajja nga n'abaana bagakanika bazaaliddwa era gye bali ku mutaasa emirimu gyagiina mu buli kanyomero bwe kuba kuzaala gwe kasitooka kasa nti abaana nkubo obw'enjawulo obuwangu obuli mu muwendo gw'abaana b'olina n'obwa feriya era buli muwendo ogwo zaala abaana baana b'okkumi na mukaaga gwe wasanga mbu abalina babiri ob'omumazi obaka eri omukyala afumba yekka zaala abaana ajo aligenda okulowooza okuwasanga amagye gamusazeeko talina wayinza bitandikira naye afunye obululu obungi bw'aba yawangula gwe kikemozale batono ki nga n'essomero mu tosanze baana tolekaayo wuwo bw'oyagala osange yaani yabazadde ba baana tubazaale insha allah tujja bbaweerera bazadde bannange ko n'abayizi abatikkiddwa kigambo okukwatagana na mutonzi obuvunaanyizibwabwo n'omuzadde okufunayo akadde akatula n'abaana baffe obazadde gwe musomesa w'omwana onaoka lukumaani yeetuliza mutabani we nga ye nga tamulinze genda ku ssomero ne bwe yavanga ku ssomero yennyini n'amwetuliza baako akadde n'abaana bo mutule munyumyemu naddala ebiraga obukulu bwani yatuleeta mu nsi naddala ebiraga obuvunaanyizibwa bwatuyinako naddala ebiraga ebitendo bye ekitiibwa kye naddala osige obukkiriza mu baana bo omutonzi wa mwenna suratu lukumaani obudde tetubuna twandikujjidde lukumaani ng'atuzza mutabani we abazadde bangi bwe tuleese abaana ku masomero tubuliddwayo akadde akatuula nabo taata n'okeeranga nnyo ssaawa ofuluma mukaaga oyingira abaana ne bamala ebbanga nga tebakulabangako ate naffe ne tubaleeta mu kisuwangala na medi wangala mukwano gwa kuuku awangala mukwano gwa sikaali ekyama kye kisooka ku mutima n'akigabana na metroni n'akigabana na kuuku n'akigabana
na askari abazadde akadde n'abaana baffe akadde n'abaana baffe okubaleeta obuleese eno ku ssomero tekimala ffena ababisomako twasomeranga ku manhaji twasomeranga ku gwe nga mugwe bwogijjawo biba biwedde abazadde mmwe muyina okuzimba mu baana baffe eddiini ffe tulina okuzimba mu baana baffe okuiza mutonzi waffe wakati mbutabatiisa nseeno nzibu si nzibu ng'okkaanyiza nennyini ensi talina mbonna kasitatu n'ennyini nsi kyakubiri abaana baffe tubasigemu empisa mpisa zinaabuuse mpisa zinaabuuse mpisa zinaabuuse wakati mu mpisa ezo mu baana baffe taata ne maama tubeere n'empisa wakati waffe bazadde taata ekikuvumya maama mu baana kiki taata ekikubya maama mu baana kiki muzadde baamunyumiriza e Masaka mani we senior 6 ya muzaalu kuse musajja tunagenda ku specification asaba akalimu kola ku mafuta nayo naamulumba n'abalabuda kemumuwa omulimu ina kyemunjagaze nkakana luzaala avaawa omwana oyo yagaana kitaawe yataasa nnyina kitaawe yali amukuba omwana otya okukuba omukazi gunneewasiza nkuzaaluguza wakati mu kusiga mu baana baffe empisa bataata tubeere n'empisa wakati waffe ne bamaama b'abaana tubasiigire ekifaananyi ky'abazadde ab'enkya eddiini eri gye tusoosezza waggulu nga yenkolagana wakati w'omuntu n'omutonzi we n'empisa bwe buwanguzi bwaffe era abatakulidde mu ddiini abataatuuzibwa bazadde baabwe kubabuulirira bikwata ku nzikiriza zaabwe mutonzi waabwe kubabuulirira bikwata ku mpisa olwaleero be bannabyabufuzi abatayina nsa abatayina kisa abatatuyinaako kisa ng'era be babbi ku makubo be batutulugunya mu buli kanyomero bwali bugayaavu bw'aba abazaala olwaleero amwe tunetusanga ebizibu tusaasire taata wenna maama wenna eddiini evunaanwa kugwa okusookera ddala suratul fatiha n'okwaziina mu butuufu byandibadde bya taata ne maama seekazi weno kusomera bitereezeemu butereeza kyannaku nnyo okubanga oluzungu olusookeddwako mu baana baffe ate ddo lwaffe faayo nnyo omwana wo kahawayo kamusigemu how old are you obubona obwatula what's your name byonna nga bibyo wallahi nga yadde salaamu totuuzanga mwana wo kumusomesa dduwa gye tusomanga tugenda okwebaka twekube mu ttooki ng'abazadde saidi y'eddiini saidi y'empisa abaana bannange bannathanawi please bino bye musobye buvunaanyizibwa saagalagamba nti mbeewunyiza nnyo nga musanyuse naye gano masuliya ensi neetaavu y'abayivu babafaanana nga ddala nebye basomye babifaanana kyalo kyammwe kyetaavu famire yammwe neetaavu tunoonya abayimaamu tunoonya abasomesa b'eddiini sekazi wawuye ekirevu kyanvye essaawa enna ye atuviira nabwe gutyo ffenna ne seeka muguluma sikakasa nti akyakulembera kakiri emyaka abiri agajja nabwe gutyo ffe tugenda tuvaawo mweteeketeeke mujje bwabanga n'akulembera eggwanga naye akakasa nti ali ku mutendera gusembayo ali ku bwa jjajja bw'ova ku jjajja wadde awati omutendera omulala mbufunze naye abaakusiibudde abagani mwetegeke nze ngenze please tweteeketeeke tufune bayimaamu kyeyune b'emyaka 10 egijja bagenda kuva mu mmwe ba Sheikh Sufyan b'emyaka 15 tubalinze kuva mu mmwe ba HMB essomero lino n'abasomesa b'eddiini bangi ba Sheikh mubajje n'abalala bayina kuva mu mmwe tuteekwa obbirowoozaako nga tukyali mu myaka gino naddala ku thanawi wakati mu kuyambwako bazadde baffe mututegekere ba Sheikh mubajje mutegerekere ba Sheikh Galabuzi ab'emyaka 12 egijja insha allahu tabaraka wataala sijja kusingakaawo mbasibirira ekitabo kya Allah Qur'an wenna gwe baatikidde nga tokimalangako kakyali kamugo wenna yakikwata pulizi oyina ebbanja ddene okutegeera bubaka ki obuli mu buli ssula obuli mu buli aya yenna agezezzaako okutambula olugendo olwo pulizi osigaza ebbanja lyotukwatamu ffe nga bazadde bo nga baganda bo nga ab'oku kyalo
otuyamba ku Qur'ani eyo yenali wa Qur'ani ekifeki soka mbula muwe Allah agenda kulembeza na kusosowaza na yensonga ze insha Allah tabaraka taala ngampuzike bigambo byange omusilamu yenna jafa wangalira abamukozi mukakalukanyi mutakabanyi abana b'ennaku zino tebagala kola kantu konna abatikidwa thanawe osobola okwoza ebintu tolina kyovaako osigire batobe ekifaananyi ekituufu beba nyumba gisiimuula asani isima jawuhara bangi bakute Qur'ani bagazi wate bugazi kukyala empisane zisiiwuka busiiwusi obukakalukanyi obukozi kyamu busiraamu emizo olwaleero egy'abaseeka bateesigika bw'onoononyereza bw'onoononyereza baali bangalo bunani ffe twebaza Allah nze sekendo yonna ewaayise wali ku biraali nga sheekhu mukuye mwaka gwali gwa 95 nsomye sekendre nga nkoota buposi ku bizimbe kafiizi ne nkatwalangayo mpola mpola baakangobanga ne bantuma ngende ntegeeze bekikwata geno bagabe bakuwe ssente nga mbutuufu bako by'omuzadde n'omwana ng'olwedda ate bamugambye ate bamugamba nti atagenda agambe tukuze tupota ku bizimbe mbwayise ko nyinamu ebizimbe byonnazimba weekend opota mu holiday n'opota so nga ate neeko yina emirimu egy'okukola twabigattagattanga obaolyawo Allah kwe kutuggusa watuggusizza olwaleero kyabbeeyi nnyo okuvuga emmoroka nga yantuuyo zo hadithi ya miqidad nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallama nti ma akala ahadun ta'aman qat muntaina kyakulya kyalya kisinga bulungi min ayakula min amali yadihi kusinga kyatakabanidde walmuminu lqawi hadith omukkiriza ow'amaanyi mbukkiriza mu yamutonda omukkiriza ow'amaanyi atali ngalo bunani omutakabanyi omukozi omutobi khayrun wa ahabu ila llah wabbeeyi era ayagalwa nnyo mu maaso ge yatutonda minal mu'mini dhaif okusinga omukkiriza ngalo bunani kyabulabe nnyo kubanga nga bw'otuddeawo ng'okyakola lisiti yo gy'ogenda okwa kitaawo bamaamawo nga ne bupanti kwe buli kyabulabe please ekanzu funa yakadde kaayo ofune yakadde akagijjamukko ne bwe kiba kyetaaga kukima mazzi ku kyalo ne kiba kyetaaga kuweereza musenyu nga bwe twagukuliramu ne bwe kiba kyetaaga kuba bbulooka ogenda kunyumirwa obuwalimu ogenda kunyumirwa obuweereza baseekazi wa allu batugiramu batuuka awo bubadde butakabanyi na bukakalukanyi tuwangala n'ewali mu ndeeba nga sente bwazisolooza bwe zisigala waawo mwanikanazi wandika ye ne yeetambulira lwaki yeetambulira abaamu n'ebirije abaamu n'omutwalo gwe okukola okukakalukana kyabbeeyi saba llahu ekitiibwa eyabatuusiza ku kkula lino ebbanga lyonna bafuule kyakulabirako yonna gye muli wangaliranga mu layini y'enzikiriza mube kyakulabirako mu layini y'obukozi n'empisa mubere kyakulabirako ebbanga lyonna insha allahu tabaraka wa taala saba allahu ekitiibwa ffenna beyalise ku mukolo guno ng'abazadde atwa okumwesiga nti yalabirira tuzaale abaana nga tukakasa nti ebyokulya weebiri bukyanga babirya naffe ebyaffe twabisanga katulyeko ebyaffe ne be tuzadde bali ebyabwe ne be balizaala bali ebyabwe kusoma kyanjawulo allah bw'aba ateeseteese asobola okubyawula asomye n'aba bubi ate oluusi atatuusa oli we yatuuka n'aba bulungi tukkiririze mu mutonzi waffe yateekateeka byonna tusome mu mbeera ya buvunaanyizibwa tutakabane mu mbeera ya buvunaanyizibwa tuzaale abaana baffe allah ajja kutukulaakulanya insha allahu tabaraka wa taala kensembyayo tulina we twaliri omu mu ndeeba wewaseekaziwa mugezigezi omu n'atubuuza nti what is money ababisoma ne batunka nabyo buli kye baamuwa yakigaana ansa gye yatuwa yali ega nti money is people nakeme banange newalirize ngaane nekye yatubuuza ekyaddako kya nafiya yatubuuza nti wali wayinza okukola edduuka mu kibira nti nedda lwaki teri bantu nanoonya poloti era anoonya wali bantu awali abantu we wali obugagga saballa atuokumwesiga saballa atugaggawaza tutaasa obwava ebbanga lyonna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
tumwebaza nyo omwalimu Sheikh Mohsen Burhan Chiti ebigambo ebyo bituukidde ddala mu kifaananyi oba mu mbeera gye tulimu ey'omukolo guno ogw'okusomesa abaana baffe n'okujaguza olw'ekyo kye batuuseeko abaana baffe. Principal wa Naggalama Sheikh Katega, tukwaniriza nnyo omulundi ogw'okubiri gwe watuuse dda ate tuzzeemu nnyo amaanyi mukaddebo abamu ku basomesa bo Sheikh Sufiani bw'aba atuuse. Aba Huda Springs Academy tubaniriza nnyo Sheikh Mbowa n'abagoyise nabo. Twaniriza nnyo Sheikh Hashim Mugera okuva e Masaka eri, oyo nno ng'omulimu gwakola mukulu nnyo, ebitabo by'eddiini byonna atuyambye nnyo bivuunula. Kadde waffe w'oli wubako Sheikh Hashim Mugera okuva e Buddu eri ewaffe weyaddewa kali barakallahu fi. Twaniriza nnyo Sheikh Hussein Seremba okuva e Mukoko wali ewaffe ku Wagwa High School, simanyi oba waali awo. Tusanyuse nnyo Sebo Sheikh Hussein Seremba. Twaniriza nnyo HM Crested High School Masaka, Mr. Paul oba bawandise mu kiibi oba ani Paul. Tukwaniriza nnyo Crested Crane okuva e Masaka eri ewaffe, tusanyuse nnyo kubalaba n'abantu tujagenda tubogerako. Ekiseera kino nsaba mukkirize nti waliwo akayitawo amangu ennyo, Sheikh Gugumiza wonna w'oli oluwa mulimu gw'otukolera mu haia aluwa Sheikh Gugumiza watundewa uyo aviirayo ddala omulimu gw'okola gw'ebigezo ekibiina ekibi tutegekera ebigezo by'obusiraamu, oyo mukulu nnyo okuva ku Majlis ul Ahla nzatuula jangu tuli tusalaamu katono. Sheikh tuyina mmeeya w'ekitundu kino agenda kutu mmeeya w'ekitundu kino ne mmeeya okuva oba bawuubirako ku jambo tugende. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nebaza Allah tabaraka wa ta'ala oyo atuwadde obusobozi nate n'atuwa n'obulamu ne tubeera nga tutuuse ku lunaku nga luno. Mpozzi ku lw'ekitongole ekiteekateeka ebigezo banga ekya idadi and thanawi examination board ntuusa salaamu yaabwe nga boodi yonna. Mpozzi nembeera ng'era mbakubiriza ddala abamuddo mwenna okubeera nga mugezaako okweyunira ebibuuzo ebijja okubeera nga bivugira ebo eyiga lyonna. Ebisingako awo ffe wano kibeera kutuliko organizinga nti wetuli nsaba Allah tabaraka wa ta'ala omukolo gwaffe abeere nga agutwala bulungi mpaka ku ntikko yaago. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bakadde baffe mukkirize twagala tusambyesambye mmeeya w'ekitundu kino jangu obuze ku bantu eddakiika emu yokka atoddirwe ne mmeeya awo tuba tugenda butereevu ku nsonga y'abayizi baffe etukuŋŋaanyiza wano nga speech etu bwe zinaatambula tulabe nga tumaliriza insha allahu ta'ala. Nyabo owekitiibwa maama omugenyi omukulu alasisi wa Kampala, mukadde wange Sheikh Sulaiman Tito,
Amiru Daula, mukulembeze munange okuva Endege Division, bamaseeka mwenna abali wano bakadde bange, abatikkirwa, abazadde n'abayizi mwenna abali mu kifo kino, balamusiza munyaya Mukama Katonda affe, era ne mbatulayo n'ekiramusa ekisinga obukulu, assalamu alaikum watuayo bakatu. Basebo ne banyaba amanya gange Zekiyaga John Baptist ne Dira Mamba Gabanzala Bantima kama example mkisaze mkulembira ego division yene ya Masajja Division Machindi Municipality olw'okuba olw'obufunda bw'obudde zajja kusooka okwebaza olw'abakadde baffe abafuna ekirowoozo ekyekitiibwa era ekyamaanyi ne batendekawo essomero lino era mbadde nsaba ffenna abakyali abalamu n'abakyaliwo tugatte engalo zaffe tubeebaza olw'ekikolwa ekyekirungi. Waliwo ekkombolola y'e Kakiri yafuna ettutumu n'amaanyi lwa Bilali. Mbakakasa naffe Sabaga Makindye Masajja Division tufunye amaanyi n'ettutumu olw'essomero ekitiibwa lino Masudi Ibulan Masudi etendese abantu bano ab'amaanyi. Basebo, ensi yonna we twogerera etabanguse olw'okuba nti okukkiriza kuba kutono. Omuntu yenna bw'aba omuyivu ate n'aba ng'amanyi Katonda aba muntu wa njawulo. Omuntu bw'aba ng'amanyi Katonda naye nga n'obuyivu bwe buba butono, oluusi n'eddiini ye bakuti etambulamu oluusi akasoobo. Naye basebo mmwe abatandikira ekintu kino baseeka akakeeto. Sebo mmwe atukola bulungi mukadde wange. Nti obusiraamu butaddeko ettafaali eritagenda kubaawo. Nti mutendesa abantu okubeera abayivu ate ne mbagunjira okubeera nga bamanyi Katonda. Ekyo mutukoze bulungi. Bakadde bange mmwe abatikkirwa tubeebaza olw'ekyo kye mutuuseeko. Era saba Allah w'ekisa ekingi abawemu empeera esinga okuba ennungi. Naye ekisinga mu byonna mwenna abali awo nange twali lunaku lwe tugenda kusanga Allah nti ayimiridde awo oba ng'ali ku luguudo bwe luti. Naye Allah akolera mu mmwe. Allah abawadde omukisa mmanye ekitabo ekyo kya Qur'an mutuuse obubakamu eri abantu be. Era kati buli w'obeera obuvunaanyizibwa obubadde obungi kulabikira mu kifaananyi kye ebbanga lyonna. Waje tagenda kulabika. So obubaka obungi bwe mugedde saba Allah abasobozese mugatte ku busiraamu ayi naffe Masajja Division bakadde bange abatuuse ku mukolo guno ne muteeka omukolo guno ogw'ekitiibwa namwe n'abayivu bakakasa abazadde mwenna abali wano tiro lye limu kusomera limu kulisinga okukola obulungi mu kitundu kyaffe kino kya Masajja Division. Ekyo ddala timukikubidde mu ngalo lwa nsonga nzakibawa nze mukulembeze wa Masajja Division w'oku ntikko. Lino lye limu ku masomero agasinga okukola ndyabo ne basebo abaana bammwe bali mu kifo ekituufu. Mwongere okuyamba essomero lino, mwongere oddikwasizaako, musasulye sente mu budde n'abasomesa nabo bakole ogwabwe. Buli kirungi ky'oyagala kive mu ssomero ly'ebbeeyi ly'owulira nalo kisobola okuvaawo. Gwe ng'omuzadde kola buvunaanyizibwabwo wa sente zo bwe ziba todde zifuna mu budde abakulu b'amagi b'amasomero. Totwala mwana mutwa mu ssomero ddala. Sheka abaana bangi bali ku mastreet tibasobye balina diguli ne tibalina mirimu lwakuba tibannaba kusasula mabanja ga school fees gye baayita. Omwana wano bwalekawo ebbanja nga tosubira mwana we kufuna diguli n'afunyawo mulimu mwangu. Kitegeeza gwomuzinnungi la ssomero lino totwala butwazi mwana wange ogenda omukola ki omuzunza ate nammwe abasomesa abali mbasaba ng'omukulembeze kati munnabyabufuzi nga takulembe ekitundu kino nammwe mwewa omulimu okugunjula abaana b'abantu bano. Somesa omwana olunaku olumu bw'otafeeyo nnyo okusomesa mwana ono olunaku olumu yagenda okujja maka ge ayanjulemu ate ogambe iyo gwana ogunakulaba nga tikulungi nnyo ate nga balina obuvunaanyizibwa omufuula omuntu omuwendo. So abasomesa timuyamba ba directors
kimu yaba bazadde namwe yo calling ya mwe mwe asaba Allah abasoboze sembuka abasomesa mukitwale nga kintu kikulu okusomesa abantu abantu abamani but wese kitiibwa namwe baba wese kiki ekitiibwa n'ebigambo ebyo saba Allah ekisente ingi mwenna abali wano atasa gwetambule nagwe ebbanga lyonna atasobozesa okubeera abantu abalungi yetukalubira okuyimirako ntoto n'olwensonga eyo nyabo maama RCC tweyanziza nze ngaakulembeti etuyambye okukola oluguudo lw'ebusaabala essomero ligenda kwongera okuba eryekitiibwa nga oluguudo luki newaakubadde sijebufuzi naye ula afuuka mukulembe era buyinza bwenzikira era mukama wange labika lugenda lukolewa saba Allah concern gwe mbudde nga bukyali sebo n'olwensonga eyo mukulu muto wange ate muganda wange okuva endejje mukulembeze buno nakukyaziza mugombole eno sabo jje obuze ku bantu Kaketo abakulembeze abamasomero sanisenyo okubala bakonze Dr. Soko Shafik Ismail meya wende ku division yesatu ezikola municipality nabadde nzija waliwo abaana wansaawo kyabikando z'abaana bannuku nnyo ne bangambe era bonaabo vayo kogera banakubira akayimba kakyagula eno hafla tetukuba music naye nga alhamdulillah mbeere bamativu nti buli muntu akiikiriddwa okusookera ddala njozaayo za bato baffe bano abamaliriza okusoma bane muyogeyoge saba kitiibwa abo babeere nga abakwatirako abakuumira eirimu abeere nga ababikkirira ensobi zammwe ate abeere nga abafuula abantu ab'amaanyi eri eggwanga lino kyensobola okubasaba nga nze mukulu wammwe mugezeeko nnyo okulaba nti byonna bye mukola n'ebyemusomesa nabye mukola byonna mwongera gatta abantu temwawula yawula mu bantu temutwawula na bakadde baffe temutwawula na bavubuka bannaffe n'ebintu ebifaananganako webityo erimu nnyingi nnyo ngazi nnyo naye eyo gy'okoma okusoma awo obaolyawo gy'okoma okubeera nga olongoosa okulamira kwange okusembayo gye muli abayizi nti bye musomesa y'enkomerero mubeere nga mwongerako okusoma kiba kikulu nnyo si kubeewaanirako naye nze nsobola okwewerako ekisampo nasooka graduatinga mu 2012 nakagraduatinga emirundi esatu nakati saawa eno ndi mu kulwaninga masters 2 ate nga nebandeeta mu kibiina kyekimu naawe olabanga abali emyaka gyegimu ate nga saawa yonna nyinza n'okubeera meeya wa munisipalite enaddako sinakindi n'okufuuka pulezidenti wa uganda myaka 10 so mubeere nga temuggwamu maanyi musigale nga musoma ndi meeya wa kitundu ndi lecturer ku medical school nsomesa pathology na head and neck surgery ndi muwalimu asaza ne mutalawuya kitegeeza Qur'an mbeera nagisoma ate nga sisisetuse so mubeere bantu bagonvu eri abantu baffe n'ebintu ebifaanaganako webiti message esembayo insha allah yey'obukulembeze mukadde waffe Amiru Daula Kaketo nasalira wano olunaku lwa Idi nasanyuka nnyo saba allah abeere nga akutukuumira n'abantu abakufaanana olw'okuteekawo enteekateeka efaanaganako bweti kubanga abantu bangi abalina obusobozi naye nga tebasobodde kubanga bagatta ettoffaali
okula kulana yebitundu saba kabo machinje municipality tuina divisions satu kulike ye masajja wechitibwa mayor Kiyaga John Baptist ja kulembera ne kubira ke ye bunnamwaya ne yendeje era wano ebifo ebisalawo ebino obuyinza biri ebifo bitano kakulike cha member wa parliament wa municipality ne mayor wa municipality ne ba mayor ba divisions abasatu kubifo ebyo bitano tulina ke ekifo kimunga umma ekifo kyendimu so ndozawo abagata ne bagabiza mbamba z'okutegeera kubanga omuntu omugezi olaza bulaza ekyokkola ne kubo abeera abitegedde kisembereyo ddala tuongera okubajjukiza nti omwezi guno insha Allah nga gugwako n'entandikwa y'omwezi ogujja tuteseteese olusisa lw'ebyobulamu nga saba Gomachenje municipality nga tugenda kujjanjaba abantu endwadde eziri amu ezibuna pressure, sukaali, magulu, mitwe, biki byonna ebyo ekyeyawulidde tugenda kubanga tufunamu abasawo b'amannyo abagenda okujjanjaba amannyo amalwadde bagajjemu ate omuntu yenna nga alina eddibu kwegamba nga simanyi tivaayo nga ya President Robert Kyagulanyi RCC nga simanyi lw'oseka tivaayo nga ya President Robert Kyagulanyi tugenda bakolera amannyo amazungu kuweereyo tugenda kubeera nga tubawa scan machines abakyala b'embuto zibenga zikola obstetric analysis ez'abaana abali mu mbuto zaabwe balabo baba kulongoosa oba bakuzaala nomale oba ebintu ebigwa mu kkowe eyo tugenda kuleeta machines eza mammogram zikebere kansa eri abakyala mu mabeere cervical kansa kansa omagwa n'abaana n'abaami bagenda kubanga balina PSS prostate surface antigens nga zikebera kansa oba prostate mu baami tugenda kubeerawo n'okugaba omusaayi n'ebintu ebirala bingi inshaallah tujja kuba tubawo obubaka nga akaseera kukatuuse era drive zaffe zijja kubanga ziyitamu muno mwebale kwagala nkyukakyuka mwebale kwagala ggwanga yammwe mwebale kwagala kibiina kya National Unity Platform ffe wetuli era ffe gavumenti eddako saawa yonna inshaallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh akati wetwogerera speeches zikyayimiridde tugenda ku item eya Quran recitation ate nga tugenda kuzzaawo ne anashid abali ku nteekateeka y'okundeetera abantu abo mbandeetere twanguye abamawulire bamwe mweteeseteese mujje tuse amawulire tutambule inshaallah mukadde wange sheikhe tulina abagenda otusomera amawulire okuva katu saudiya tulina abasasa okuva mu nsi ez'enjawulo tuwulirize inshaallah ibuni byetukolera السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسل إلى قوم مجرمين لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مسبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء بناتي فلا قال إن هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين واتقوا الله ولا تخزون قال أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم صدق الله العلي العظيم تكبير كتاب الله ومكروا أيتكي وأمير okomeo bali na salamu yo salamu yo bajirina aba maulide ibda السادات والسيدات أحييكم بأفضل التحية. A very good evening to you, ladies and gentlemen. A very good evening to you, ladies and gentlemen. A very good evening to you, ladies and gentlemen. A very good evening to you, ladies and gentlemen. Allow us to salute you with the best salutation. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمامكم عبد الرحمن الطاها مراسل أخبار حفل اليوم وهذه عناوين اليوم. Before you, I'm Tetamavin, a news presenter of IBM Television, and these are the headlines. تحتفل معهد ابن مسعود بتخريج دفعتيها الأولى والثانية. The Institute of Ibn Mas'ud High School celebrates its first graduation ceremony. لمحة تاريخية عن ابن مسعود الثانوي. The background of Ibn Mas'ud High School and its development. هجوم المتمردون يقتل 41 في مدرسة أوغندية. The rebels kill 41 Ugandan students in Kasese. يعود الرئيس موسيفيني إلى العمل بعد التعافي من مرض COVID-19. His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni returns back to office after recovering from COVID-19. إذن هذه هي الإخبار بالتفصيل. The news in detail. منذ ذلك الحين تحتفل مدرستنا ابن مسعود الباحرة الواحدة معرفة العلم الشرعي في. Graduation ceremony in Ibn Mas'ud High School, the only college in Uganda. بتخريج دفعتيها الأولى والثانية. دعنا نلقي الضوء الدينية مراسلنا حول مدرستنا. عبد العزيز عمر من العربية المتحدة. Let's get more information about the theological background of Ibn Mas'ud High School from our news reporter
from United Arab Emirates, Abdullah bin Umar. As the saying goes, ليس من الجيد أن تنسى من أين أتيت. It's not good for you where you come. أحصل على مزيد من المعلومات من زميلنا من تنزانيا حارث حيمي محمد. Let's get more information about the background of Ibn Masud High School from our colleague Harith Haime Muhammad. Watu wanaanzisha baraza la Isa Ford, baadhi bado wapo na hao watu ni
عباس إبراهيم بدر عباس سلطان جريم أشيفاد الفيصل أمين مجدي جوي جماعة ميشو إبراهيم مسعود نتنيز المشرف مويل بين ونقوز نهاو لجيران جل جماعة داو أصلا كل سكليزا نقول كم شيرين أيكو هاريف محمد Watching IBM television, a very short commercial break. We will be back. Stay tuned. Welcome you from that short break and thank you for staying tuned. من بين شؤون الداخلية يشؤل الأوغنديون بحزن عمق بسبب المذبحة التي حدثت في كاسير حيث قتل 41 طالبا. In the local news, with deep sorrow Ugandans are mourning the massacre that happened in Kasir. رئيس موسيفيني يعود إلى منصبه بعد التعافي من مرض يسمى كوفيد-19 على مزيد من المعلومات من مراسلنا عبد الكريم نيازي. وفي ذلك الحال قتل الفلاحون 41 شخصا عن المعارضة من الطلاب في المنطقة السياسية في الهجوم الأكثر دموية في البلاد منذ أكثر من عقد. يعود رئيس موسيفيني إلى العمل بعد تعافي كوفيد 19. الرئيس يقود موسيفيني في بهامورا استأنف العمل الرسمية للدولة على شفاء من مرض كوفيد 19. كان في مرضه يعلن حالة حياته لكي تطمئن قلوب غالبه. نسأل الله له الهداية والعافية لما يدل على شفائه. في بيان صادر عن الصحافة الرئاسية أنه ترأس موسيفيني الاجتماع الأسبوعي لمجلس الوزراء في مقر الرئاسة في عنتيبي. مراسلكم عبد الكريم يحيى نيسي IBM تلفزيون. Sudan talks about a new trace. Let's acquire more information from our news reporter who is currently in Sudan. واردة من السودان أن الجيش السوداني ودعم يبحثان في مدينة السعود حضنة الجديد ويحاور أمير الوزارة الخارجية فيصل البرهان الرئيس مجلس الانتقال عبد الفتاح البرهان وقائد الدعم السريع محمد حمدان الدقل تأريحت في البلاد ووقف كافة الأشكال التصديق الأسلحة إلى السياسة. تحتفر معهد دفعتيها الأولى والثانية منذ إنشائها من العام 2007 إلى اليوم. Its first graduation ceremony since its existence in 2007. Many people from different parts of the world have come to witness the ceremony. فلنحصل على مزيد من المعلومات من مراسلنا بشير سماغة. Good evening. Before you is
Semwanga Bashir, a news reporter from Ibn Masud, presenting you Ibn Masud News and Hafla News. I will start with the Hafla News. People from Uganda, Kenya, Tanzania, New York have been searching and making research of the new discovered school known as Ibn Masud from Chibiri along Busabala Road. Oh, open ears and hear this. The school has managed its first time of having Hafla with graduating over 7 graduates with good grades of Mamtaz and Jaini Jida only. Wow! The only school to produce sheikhs from Tanawi is Ibn Masud in the whole Machinge Samangabu. When we try to talk to the HM of this school, Mr. Nsero Semsota Ayu, who calls himself the man behind the wheel. He started by saying that this school is a very better and best school. Whereas, when we try to talk to the students, we found some of them miming Arabic language lines. Shukran Rabbi Shukran, Shukran Rabbi Shukran. Whereas the girls were continuing that. لغة العربية أفضل لغة، لغة العربية أفضل لغة، لغة الصلاة ولغة الدعاء، لغة العربية أفضل لغة. Students managed to thank their parents and sheikhs. Starting with Sheikh Zainul Abidin Al-Shualabi, Sheikh Ayyub Uthman, and the founder Sheikh Mutambala Hussein, Allahumma Aghfirullah wa rahmah. Still talking about this new uprising school, it came to our notes that the school teaches both secular and ideology studies, including games and sports. Giving you updates about this uprising school, we try to talk to the DOS. The director of studies on the secular side trying to speak about the Hafla with excessive English that oh, I'm full of joviality and lack of the omnipresence of God for enabling us to reach to this sweet and song paramount and spectacular occasion. My advice is for students to seek and revise their books for both secular and theology. So as to break the record, avoid PM groups and try to be a prima donna, since ontological species of identical plumage have to be conglomerated in the glorious proximity. This school consists of many talented students. Where we found Luganda poets trying to express their love to the school, but as single poets, trying to exaggerate any point of their description. So, they started lasting with La. That they started by saying, Mugamba Muchawa Leo Kumpi Newa, and so Kresi Wa Leo Yafu, Mune Demo Kwekwa Takuma Simuga Mune Kuzi Kame. Saying is their dream, their teaching is their form.
Adel Pansing is there, P. Yes, I remain in Samuel Bashiri from Ibuna Suri from Budore Musaba. Once again, we welcome you to our great. وهذه كانت عناوين اليوم. And these were the headlines. تحتفل معهد ابن مسعود بتخريج الدفعتين الثانية. The Institute of Ibn Masud High School celebrates its first graduation ceremony. لمحة تاريخية عن ابن مسعود الثانوي. The background of Ibn Masud High School and its development. هجوم المتمردون يقتل 41 في مدرسة أوغندية. The rebels kill 41 Ugandan students in Kasese. يعود الرئيس موسيفيني إلى العمل بعد التعافي من مرض كوفيد 19. His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni returns back to office after recovering from COVID 19. I'm Teta Marvin, a news presenter of IBM Television, with my colleague Abdul Rahman Taha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تكبير تكبير الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد ضيوفنا الكرام تشرفنا بحضوركم فنرحب وتجينا ماسو تنولي دانغو ايتم بريتا اناشيد تسبا اباك بيتي بطيقا kubantuba fe aba anashit kubalete mangu tulabinga tugenda maso tugenda mu speeches tugenda maso kuloga kubimilesha speed speed banayi mwa tunaganya Jona bere najo sijo manchi nyaga bitono ready. طلع البدر علينا بثنية الوداع وبدر علينا ما دعا لله داع يا من صليت بكل أنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد
وجتيب الله يكوتما نوزل تروب سلامك تتولك بني توسما ها Kakumi teno tunyuma On awadi nisani fama yetu gege chiduma Haa Bujuri ziba kurari wa ziba We proud of our sheks Ida bazaje mweba lewa mikwano Tetuliba swaza that's why we sing Ya man halaita hayatana bil iman يا من بجمالك علمت اللسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد بعد الله تغيب سلام على محمد إذن سمي سيجت لك يكوب بككام والله تريد زجاك نبي وفي محمد Kubanga ya tusera na fetu julira Jukila mugari hira Viva mniga suma suma Ngatama nyabinga dani mikwa njari alina Nijiduka mbali kechi chamu na yemi samu samu Nejida eri mungu nejiva kubichamu He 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 So this is our vow, we never give it up, come rain, come shine. Kuba chiboko zavuga, fizi zavula, nekuba, nekuba. Sallallahu ala khatami al-anbiya, khatami al-anbiya. محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد يا نبي يا رسول رحمة للعالمين حبيبي يا محمد أتيت بسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد بسيب الله كتما نتلت رب سلامك تتلك بني تسمى Bukayakumi teno tunyuma Unawadi nusali famo yetu gegwe chiruma Alhamdulillah Kamu tuan ini zaman imam puna, benda imam itu turun cino Sheikh Faisal. Tuan ini zaman director, wakang muzilimu, Haji Yahya Chabangi, sebagai waktu deh. Sebab tuan senyum kuraba, mula mugu kuraba tendo, we balik tu eri zaman izi, atene wasyaf Sufiani, baraba jebali. Saba mukirize tugenda kuzako speeches
nga speech esoka ya abayizi abayizi mweteketeke kubanga mtusa ku speech ya mwe then tujja kufuna speech ya mushrifu at-ta'lim kuba mudiru at-ta'lim insha Allah Sheikh Muhammad Senyange director marhama unawo tudde mukadde waffe salam jituse mungeriyo barakallahu fik tulindide okwogera kwa abayizi insha Allah ta'ala tutabe director of studies weddini Sheikh Uthmani Kayongo bera mwete ftefu insha Allah ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا ثم صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ضيوفنا الكرام أحييكم بتحية الميمونة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضيوفنا الكرام هدوءا ما دمتم في هذا المكان أيها المستمعون الكرام نرحب بكم جميعا من السادات والسيدات نرحب بكم ترحيبا أبوي لأنكم احترمتم مناسبة الدينية أسعد الله أوقاتكم بكل فرح وسرور هدوءا في هذا المكان المبارك في مناسبة المبارك وبعد تعالوا معي أحكي لكم هذا السفر المبارك سفر دراسي لقد كنا ندرس ونمتحن في المواد لكل طالب من لم يكمل مرحلة الابتدائية وكذلك الإعدادية طوال السنوات الماضية خاصة في العام 2017 ميلادي وما وراء هذا العام وفي العام 2018 ميلادي بدأنا مرحلة الثانوية لقد جلس أعضاء اللجنة الدينية وقد قدروا لإكمال مرحلة الثانوية في سنتين في أثناء الدراسة حيث جاء المرض المهلك كوفيد-19 فالذين وجدوا في نهاية هذا العام ولم يجلسوا للامتحان النهائي إلا في العام 2020 ميلادي وسجلنا الدفعة الأولى للتخريج والدفعة الثانية في العام 2022 ميلادي حتى الآن نستمر بهذا العمل تخريج أبنائنا في هذا المكان المبارك ختاما أشكر جميع الشيوخ الذين قاموا بتدريسنا كطلبة في الدفعات المختلفة جزاكم الله خيرا استمروا بهذه النية أسعد الله أوقاتكم بكل خير اللهم ألف قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبيل السلام اسمي خيرات سليمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم That was our first speech in Arabic language and this is our speech in English inshallah Bismillah ar-Rahman ar-Rahim With respect to all our superiors the guest of honor the distinguished guests the head teacher patrons teachers students and the students fraternity I say good evening and I humbly welcome you all to this special and unique valedictory and certificate giving graduation ceremony
On behalf of everyone who is going to graduate today and the other students who are soon graduating inshallah in the coming years, we thank Allah first and foremost for his gifts, then our parents and teachers for educating. Before you is Abdul Jalil Ayub Samsota, once a student of this great institution. It is indeed a feather in our cap to address such a gathering. In the first instance, I consider this a wonderful opportunity for us to have passed through this great institution, and I regard our stay in this school as a golden opportunity which should not be misapprehended or handled with levity, but should be taken seriously. Today, we are honored to say we are proud of your many achievements over the years, your various accomplishments in almost all activities, your brilliant achievements in academic discourse and our activities. Indeed, they are all acknowledged. As we all know that yesterday is history, tomorrow is misery, but today, this is here with you. Spend your time wisely on behalf of all the graduates. I wish to express my sincere gratitude and appreciation to all our sheikhs who worked hard in hand with us to succeed, mashallah. Thank you very much, most especially the sheikhs and the staff at large. If we look at our colleagues there in the tent, I started with them, most especially my colleague Khalil Faisal. You can at least wave to these people. That man there, you can stand up, mashallah. We started here, or we joined the Ibn Mas'ud High School in 2013 in senior one. Then in 2016, we completed our UC exams, that is senior four. Then in 2018, we had our A-level final exams, so we completed that. Then we came back in 2019 for our Thanawi, and we were supposed to sit our final exams in 2020, but because of the pandemic of the COVID-19, we failed to fulfill our promises, but we completed in the coming year, alhamdulillah. So I can't fail to at least to mention some of the challenges that we have faced when we are still in the school. We see that we had the COVID-19 pandemic that caused the world stagnation, where we lost our beloved Sheikh, our senior, our lecturer, our father, who was Sheikh Hussein Mutambala, Allahumma ghfir lahu wa rahamhu, who fought tooth and nail for our success. We did the final exams with him, but in terms of waiting for our results, by the time the results were released, he was no more. In conclusion, I want to be wise, dear sheikhs, the graduates, be kind and good to people you meet on your way. Allow the word of Allah guide you as you prosper to greatness. Think big and optimistic in whatever you do. May Allah the Almighty bless you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Jalil Ayubu Samsota. Barakallahu fiik. Allahu akbar. Allah. The years they have mentioned. Thank you for the completion of your. All these are people in front of you, in different houses. We have 8 of them. SK Muslim Dawa is broadcasting live on YouTube and Facebook. You can turn your data on and follow us. It is SK Limudawa on Facebook. It is from BBS Terefaina Eyafe with us here live. While some have Delta TV in the house in front of us, ready to telecom. We have Gede TV.
also have representatives, light media, light television, they are here. We have much in Sabagabo Community TV. Yes. Is here with us. Last but not least, FM. The function is broadcast live and telecast live on such meetings. Sebo tulina ne Rahma. Nayo weri. Live ku Facebook page ya. So very many media houses are represented here and are broadcasting live. Ladies and gentlemen, this moment, allow me take a moment to invite the doors theology, who is the man behind all this function, behind all the heads, the brains, for whom we are celebrating today. Moshiri Salim, Sheikh Othman Kayong. Abana wali naliba muita. Wanji. Meanwhile. Tubere, wali mkade wafe, andi namonso abaka abamu bugiza. Mujetu wetu imedile mabega wa Moshiri Tali. Bismillahirrahmanirrahim. ضيف الشرف، ضيوفنا الكرام الأفاضل، السادات والسيدات، أحييكم بتحية ميمونة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على هذه الفحاوة التي فحونا لوصول إلى هذه اللحظة في الحياة في الساعة المحمودة لتخريج أبنائنا على النحو الدفعتي الأولى والثانية. كلمة إلى الطلبة، إلى الطلاب الذين تمت لهم التخريج لدفعة الأولى والثانية. اللهم إنا قد وفينا ما كان علينا من تدريس هؤلاء الطلبة، فنرجو منهم القدوة الحسنة في المجتمع وتبليغ كلمة الله لتكون هي العليا في أسرهم والمدارس حولهم. اللهم وفقهم، اللهم وفقهم إلى هذه الوظيفة النبوية واستمرار إلى أعلى الدرجات في العلم، وليصلوا إلى الدكاترة. اللهم آمين. والإجابة العاجلة يا من بيده ملكوت كل فضل. الكلمة إلى الآباء والضيوف عاما، فهذا العمل المبارك تدريس هؤلاء الطلبة هذا عمل غير سهل، بل لقد سهل الله بالقيام به. هؤلاء هم الذين قاموا بهذا العمل الميمون، نشكركم جميعا. كلمة الشكر، نشكر المدير العام لهذا المعهد المبارك لعمله المتعب الدائم لتطور هذا المعهد، وجميع الشيوخ الذين يقومون برفع راية هذا الدين الميمون. نسأل الله أن يجزيكم خير الجزاء. اللهم آمين.
كلمة العفو عفوكم إلينا عفوكم إلينا إذا أخطأنا ولم نعمل كما يرجى منا فعله لخدمة هذا الدين حنيف كالأساتذة اللهم افتح لنا نبأ بالخير واجعل عاقبة أمرنا الخير وعلى طاعتك أعنا خذ بيدنا وانجح مقاصدنا يا رب العالمين أسعد الله أوقاتكم بكل خير وكل عام وأنتم بخير أخيكم في الله الفقير إلى الله المسكين الدائم عثمان الياس كيونغو لعموم الفائدة دعني أترجم لمن لم يسمع بجهتي العربية Allow me to translate a few points for those who have not got my message in Arabic. Bekhtesar, our dear guest of honor, distinguished guests, allow me to have some key points from my speech translated into the local language. The school embraces all levels from Shuba to Thanawi, A level of Islamic theology. To graduates, we request you exemplary conformity with the learned from here. And we ask Allah to bear that we have played a part and placed is been placed into your hands. Continue with we have given you just to open the gates of ilm and knowledge. Avoid making fatwa. This was added. Avoid making that you aren't sure of and you have little knowledge about. To the parents, we thank you for the trust that entrusted us with your children, and we have known to be for that cause. Noted down some challenges from the parents. Paying registration fees. Okulwawo kusasula esente z'okwewandiisa okuva ku Shuba ku Thanawi. Shuba idadi kintu kyo tukisanzeemu obuki obuzibu. Nja kukkiryako okwo ku lw'emmengo nsobole okubeera nti abantu sibazibikira kubeera nti bafuna message eno ebusaidi ey'ebyensoma. Tubasaba mutwanguyirizeeko omulimu gw'okusasula registration kw'okuba tukola ebibuuzo okuva mu jamaiya ez'enjawulo ebtida tukola linki haia shekha idadi ne Thanawi tubasaba musasule mu budde omuzadde omu omukubira essimu nagamba sirina naye nga tewali ayina ssente obula kubakola ki kwerekereza mu bufunzo bw'ekitalo nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe fenna atusasule kyenkanyi olw'okuba nti fenna twafaayo ninnyo mukadde wa yaleka settinze program ye bino byonna bye tutuukiriza kubeera nti tuyina omuntu eyatandika ekintu ng'ayina gy'akyagala kituuke abayizi bye boogedde sibiddamu Sheikh Mtambala yaleka program ng'ayagala alabe batabani be bano nga batuuse ku Thanawi era nkakasa gyali musanyufu اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنه اللهم امين نسال الله سبحانه وتعالى ومدوه
ngali fi hayatil bazr barzakhiya tusaba allah mutuse kempera mugaziriza kaburiye mudo yali ayagala nya abaddu bano basome ne allah chatatu kiliza ngo mudo yali apchiplaninze ya allah tukisabo tusonyiwe ay allah tukisabo musonyiwe allahumma amin nsaba ebyo tebi nansonyiwa okoza naye ngo mutundi umwako guwedde biri abiri mwebiri twayisa abaana bashuba mu mutendero ogusooka twafuna abaana anamba biri era twafuna ranking national ku mutendera gwa gwanga latifa amawulire mwagalaba yomu ku baana abaasoma baawano waffe abaana abo tubatandika nga tebalina kye bamanyi ne bagenda okumaliriza nga basobola okukola ki okuvuganya ne bannaabwe abaatandika wansi nga basoma eddiini tubasomesa emyaka esatu latifa yakwata ennamba ya mwenda bw'otunuulira ekkumi erisooka mu ggwanga omwana w'omwenda yava wano ku Ibuni ki Ibuni Mas'udi era naaweebwa ekiki ekirabo tusaba allah subhanahu wataala atukumire ila alqima atukumire waggulu ku peak tubeerenga tukola ki we flourish forever allahumma amin namba bbiri bwetudda mu second grade twafuna abaana abiri mu bataano ejayidi jidda mushuba era abo nabo ne bayitira awo mpola mpola grade eyokusatu twafunayo abaana kumi n'omu mujayid eyokuna twafunayo abaana babiri ye makbul eyo shuba omugatte nsaba ogattemu insha allah naye nga twagabanya muwendo gwa makkati omuwendo ogusinga obunene twali mu mumtazi idadi enkola eze evali waggulu emyaka ng'ebiri emabega ngozizaako waggulu abaana baali bakola abamu babeera basiniya fo nga bulungi ki bibuuzo byabwe kati abamu baawandukanga nga naye twali tulina essuubi nti okola ki kitaasanga kati abamu ne bavaamu nabo ne basobola okukola kye baasobola okukola naye umuman omwaka oguwedde performance yakyukamu ddala era yeeyongerera ddala twafuna abayizi munaana mu grade esooka ku mutendera ogwa idadi omutendera ogwokubiri ku saidi eya idadi second grade kumi n'omu namba ssatu oba grade eyokusatu baali babiri esembayo baali basatu na mwana yenna gwetwejjusa nti tetwasomesa asobole okubeera nti ayita ne banne nga nsembayo gwe mutendera gwe tutuuseeko guno olwaleero gwe tuselebratinga grade befana bali omwaka guli ogwakoseko bawandiikwako bbiri abiri ero allah natatusobozesa olw'ebyo bye yagera era tumwebaza ekyo kye yatuwa kyekyo omuyizi yali abuzaako akabonero kamu fenna tugire mu ddaala erikola ki erisooka naye bw'atyo allah kadhalika kadara arrahman tetusobola kumusalirawo kyasazeewo kyekiyita ffe tugoberera buki bugoberezi mwaka oguwedde twatuuza abaana bana abaddirira ntegeeza omwaka ogwaddako ku guli ogwasooka kwokuba tulina emyaka ebiri abaasooka oba ddaala erisooka bawandiikiddwako 2 mu gumu 2 mu 3 eddaala erisooka tulinamu abaana babiri eryokubiri tulinamu omwana omu naye kinkoze bubi bwe ntunudde mu bayizi abatikkiddwa bwe njogeddeko ne sheikh zaino aŋŋambye omuyizi waffe oyo yali yasaba yali yambulirako kyagenda us aha bamuyita maganda tasobodde kubeera ne banne
era bakadde baffe tubeetondera olw'ensonga eyo nam eyafulumamu agenda bweru kweyongerayo ku misomo yali yamaliriza sayidi eri ey'oluzungu n'agamba kenkomewo neno neeyongeze weyamaliriza n'akola ki n'agenda bakadde bange mukkirize maaso g'abazadde abalungi bano banaye ebifo ku mitendera gyonna bikyali bingi era tukyetaaga baki tukyetaaga abaana bano be bagudde kino kye kiggula luggi kyaffe twetaagira ddala abaana mubatuwe insha allah temujja kwejjusa ne bamasheeka bano be tuweereza abatuleetera ebibuuzo fe tusomesa abaana ne tubabaweereza mubagezese mulabe oba bye tubasomesezza byebyo tusaba allah subhanahu wataala abeere nga atukuumirayo waggulu era tatuswazizza tusaba allah subhanahu wataala abeere nga atuyunga allahumma alif baina qulubina واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام اللهم اجعلنا هداة مهتدين اللهم اجعلنا هداة مهتدين اي الله تكسبا وتتيكي مبالونغامو اتابالونغامي عبالالا اللهم اجعلنا هداة مهتدين واهدنا سبل السلام وتلقاما كوبا متوفو تبلينغا تقبوالا اللهم ارنا حق حق وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا ورزق ترجنا به اي الله تكسبوا ترى غما زما تبلغا تغبرلا واخر دعوانا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم امبوزي ntumiddwa mu bufu bwe bumu mpulira nga nkankana entegetege zinfamba naye insha allah nga mukadde wanneesize sebo mudiru w'ekifo kino nkusaba team leader masha allah Mr. Kasaga njukiza kumanye tukolera wamu bwewerabira nga munnakuluma kuki Tumulida. Manjiba na aboge zivu kumikolo wa sajja wa zivu nyo. Asobolo kugambe, chigamba kuwabia. Na ye kakasa, ye mtu wa mtufu. Sheikh Rashid Ayubu Nsiro Semsota Tumulida, the man behind the wheel. You are warmly welcome to address such a big gathering. We tali simanyi omuntu omunene bwati bomusitula ne tali kale wensabira abasomesa mwenna nsaba musembereko tubugirize a team leader abelenga atutwala akanyomero kano akokongera keri bakate Bobia bukwata. Bolo kwata ko. Adamukamara. Agami ko. Kwata bo. Aja yo message. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يؤتي حكمة من يشاء فمن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب صدق الله العظيم عرسيسي
Kampala, Madam Amina, Amiri Daura, Sheikh Sulaiman Kaketo, n'olukiiko lwo. Sheikh Sufiani Muguruma, Principal, Bilal Islamic Institute Kachiri, Mayor, Director Gangu Muslim, Alhaji Yahya Chiawanji, Baimamu Mwena, abazadde baffe abalungi ab'ekitiibwa, abayizi baffe mwenna, okusingira ddala abagole, abasomesa bange, mula bwenzitowa ali ntandika okwewaana kati ne bye nawandiise ngendo bivaako olw'obuzijja veeyo okutuuka kuli n'abamu tebaliiwo olwaleero. Ezo ze bayite ngwanguli enkuti biseke wa Ssaabasajja Kabaka, enjasa biggu abo abatukwatidde ku baana baffe aba Ibn Masud High School Kibiri Busaabala. Omwogezi yasoose yabadde Sheikh Faisal Ssebuliba Imam, byonna yabitemyetemye nga bwe byatandika, kyokka yaliseeye omuntu omu yekka gw'atayogeddeko. Kanange nkakase tomusajja oyo yakola omulimu ye Muzeyi Diika Musoke. Muzeyi Diika teyali musajja Muisiraamu naye yafuba nnyo okuperereza omwami oli gwe baayogedde Hamisi Kyogobe okubeera nga tufuna ekifo kino. Mwami Diika yawummula emyaka ng'ebiri egiyise naye katumwebaze olw'omulimu ogw'omulungi gwe yakola. Bakadde bange ab'ekitiibwa, twatandika wano mu mwaka gwa 2007, ono 2023. Amanyi okuyisaayisaamu amawanga akakalaamu gy'emyaka nga 16. Naye tukuulira ku sutidi ya yiriyiri tusaba Allah atutwalire awo. Sijja babuulira nnamba y'abasomesa be nnina, bagamba Siria ayolesa mubiri waliwo ankuba akama ayagala okubinjogeza kale bali 7-8 anakyo kanki bagambe. Bagamba agenda akaba tekigaana kumulagiriza. Abaana tuwezezza abaana 10 mu 10 n'ekintu be baabali abo bola baabanekedde obulungi. Abaana abaasooka wano akana ko sirikera bali po manisuru alwa aina manisuru selusa aina ho security namna gani when I'm talking selusa manisuru where are you, can you come forward? Ah kale kasoke jona ngulembedde wano ya Abbas Badr Kasekende was our student here right from 2008-7. As I talk now, is one of our staff and a very, very experienced teacher. Ngabe mumulaba wana atudde olwaleero. Allah nze yankola ng'omutima gwange mwanjulukufu ate gwagaliza. Kale ne we ntuula, ono mwana wange atuulawo n'atambuza ensonga nga bwe zaalitambudde. Kumbe bameka abayinza ekyokukikola.
abebu tambalu sana tuweba ziwe mwake nsuse abebu tambala jemuli seka sufiani joli abe waduduma muimilide kwa babalavi abazirandiga awe bazukuru ba Roma abonno bonnanno bato hajati naruga uli jali olinnaalo bonnaabo bato bange bonnaabo bonna bato bange abo nsanyusa okubalaba bakadde bange ab'ekitiibwa kinyuma nnyo okuzaala omwana n'ofuna olubuto ku day one n'otandika okunywa omululuuza n'ebigenderako emyezi mwenda omwana n'azaalibwa ogenda okulaba ng'omwana atandika okwavula n'okusika ebimuli okumpi ogenda okulaba ng'atengerera abangu n'akayimba ne bakayingirira tengene n'omwana ayimirira tengene n'omwana ayimiridde oba oli awo ng'asimbula abatalina mutima mugumiikiriza ne bagenda n'emipiira gy'emmotoka wansi ne bayoolayo enfuufu webagisiike mu magulu g'omwana yangu w'okubeera ng'atambula ono Ibn Masud High School eyo gye twatandikira gye twava kinkoze bubi magazini yange tebagindeeteddeko yali badde bayitako mu maaso awo ne mugiraba where we started from basi osobola okudduka n'oleta akantu ako mu dakiika ssatu mu kabada okumwekali bagamba ayogera omwamagamaga njagala nkulage wa Ibn Masud gye yava omuntu okuva mu kitoogo mu nnyumba ey'essubi n'omaliriza ng'otandika kuwalampa buwalampi bw'oti ebiseera ebyo nga n'amagulu gakufamba anti okoye okulinnya okumalako levo ze ezawaggulu kyaffe kyemulenga saidi eriemamba ekyo tukizimbidde mu myaka ebiri oba esatu ffe tetwewola ssente tetulina riba mu ssomero lino nga bw'oliraba anti we don't beg ffe tetusabiriza bweyagala otwa mubutagala ffe nga tutambula nga zino eswale ezimala okugwa mu muzikiti bajjama tulina obuzibu kale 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 for us we don't nebazanya abazadde bange abalungi essente ezo ze mutuwa entono ezo emitwalo enkaaga can you imagine omwana ono asomera ku mitwalo nkaaga n'agenda emakerere manisuubiseruza come jangu wano maani that was Mario San manisuubiseruza Abubakar right from senior 1 up to senior 6 is a graduate from Makerere University as you see him here omusomesa bwe yavaayo yanyumiza ng'amba ati taata bonna ndesembeetisse first class degree onoomulenzi gy'alina kakati koleka Ibn Masud ngeri osigala okyatagala okyalagawa simanyi olwo mbeera nvumye n'embeera njogedde bulungi obeera onoonyaki ono nga bw'omuleegera wano n'abalala banna abala abasigadde from many years back bo tetusuula baana meeya akirambuludde bulungi n'agamba atulinamu obukakafu era nti kyayogera akimanya era akikakasa wano wonna tukyazinzeeko nsaba Allah atutuumire ku ntikko Allahumma amin saidi zombiriri esaidi eyeddiini oluwarabu ne saidi ey'oluzungu magazine ze gwe mulenzi gwe
Ori smart, tugende mbazadde nunswaza. Yes, ori smart. But where is your name? On your uniform? Kali, katambuze. Genda ngo kabalga, wagade je twatandikira. Tukabalekera ne kabatu ne bakatwala. Eje twatandikira. Genda mpola. Mwana ngito satu kagenda mpola. Genda mpola mpola ngato yangu wako. Genda mpola ngabo yangu eje twatandikira. Biri musanvu. Mupiri kumi na musanvu ngenda kumaliza ebigambo byange. Nina ekigambo kye nabagamba kumi. Kamu somero lino. Ngoba wulira byange kaliki. Haji Yahya kaliki wulira byange. Ne mbagamba nti wetuli komerawo wano. Nabalaka waka plan. Lekera omulenzi amatute bawulira bigambo byange. Oyo kamuwe. Oyo kuye kamuwe. Oyo kamuwe. Mubiri kumi na musanvu. Omukulu watuuse. MP. Omwami Seru Kenya. Mumukubire ko mbugalo. Yagenda okusoma. Nabagamba mu 2017. Nembalaga pulaani y'ekizimbe kye tugenda okuzimba wammanga awo. Tingenda okuddamu okubayita. Ekizimbe ekyo nga kiwedde. Njagala mwebaze nnyo ba directors bange abo abatudde awo abalungi. Nga bakulembera omwami Suleiman Kaketo ne banne. N'abazadde bange bali abalungi abanteekamu amajja. Bazadde mwe munsasula bulungi. Era bali aboogera mbu ffe tulina ebizibu. Ffe tetulina bizibu. We have no problems here. Tetulina bizibu. Lero lwali ekizimbe kibulako langi ye yokka. Ekisigadde langi na madirisa bye byokka. Nga tunaba kuva wano ettaamu eno insha Allah. Nabo bijja kubeera nga biwedde. Kiki ekidda? What is the next? Amaaso mugazi eri emabega eri. Eriyo ddomu y'abaana abawala. There is a ground floor and a first floor. Tugenda kuteekako obunankani busatu buna busatu. Kubulako bubiri. Wendiddira okuddamu okubayita wano. Sigenda kubayita. Okujjako nako nga nkamaliriza. Nga tukamaliriza. Insha Allahu ta'ala. Era mu kiseera kye kimu kalinga kawedde. Awo olengera woofiisi awo. Okuva ku ddomu y'abaana iri okutuukira ddala ku miti gya kalitunso ono tugenda kuteekawo ekizimbe gali kwoleka. Wakirimu likisiŋŋaana ku musingi wansi oba ku ground floor nga tukita. Wengenda okuddamu okubayita ebyo nsaba Allah bijja kuba bimaze okubeera. Kali akazimba walanga kawedde ate bwe njogere Yahya kizimbe si kazimbe anze nkayita kazimbe kasigir kazimbe munaku bbiri kajja kuba kawedde. Abazadde bange abusendeze bampa nga nera basi kaseke ende wano na madama dija na myalo mwawulira bulungi amu school fees abazadde bakadde bange maliriza ebigambo byange. Mwebale mutanguwa nimbera nga muze tusanyukire kuwa muna abaana baffe batikira. Baana bange babagambye ebigambo bingi naye ka mbagambe yo kimu. Bwe tuva wano temugenda ne muwambe emizikiti gy'abasajja. Mwe baana mu abatudde awo wansi abatujaliri semusota ne banno temuwambe emizikiti gy'abasajja. Nasari yako muzikiti ogumu na swala. Na iyo mwana muto. Na ya kamaro kufuru masima nyo ya furu mira. Na yesoka emimba liwe ya tura. Yaliye vule dakika tanu. Imamu katana bakutuka. Omwana nari nye emimba li. Na uli langa ansiri te.
imamu najja omulenzi nga yali nyedda waggulu ebyo baana bange temubikolanga muwe mizikiti gy'abantu ebitiibwa okujjako nga bakugambye nti genda osaaze genda osaaze towaliriranga nnyo nti gw'obeera osaaza oba obeere ng'owafatuwa ebyo biriko bannannyini byo mu byesonyiwe bema mwagala okuwangaalako nga nze bwe muneeyitiriza mwinza okutatuuka wa gye ntuuse njogedde bingi kansabe nkomaawo basomesa bange abalungi buli omu agenda kwogera linnya subject gy'asomesa tuva bwe tuti onayogera paka ku nkomerero then malirize ebigambo byange jangu luno nze ate era nguleete mugole omuzizala ate nguleete era atambuya ddala nga mugole assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu kasaga yasin omwologoma nsomesa lulimi luganda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu amanya kabanda silman faris nsomesa biology assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum salam amanya aslam zakariya kasajja nsomesa quran assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu vocation mu Ibuni Masudi era nga baba ebintu bye bakola bagikola bakyali mu ssomero assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Zainul Abidin Murshidi kiwarabye nsomesa tafsiri assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu erinnya nsubuga Ibrahim nsomesa Qurani n'amateeka gaayo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu erinnya Kiwanuka Muzaffar Wamala nsomesa byafaayo Islamic religious education assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh amanya abubakar insamba somisa tafsir ne mutwala ne bilala binji assalamu erinya ne dogozi andrew taliaka somesa physics ne ict sense of barabaku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh amanya ahmad azziwa omusomesa yasomesa wana emyaka 10 okuva ku ntandi kwa yesomero no lyatandika na umura kasekende bwe yajja
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nze Buyondo Yasin ndi musomesa wa economics and history mubaka nkwaniriza wa munabarala. Manya Adil Mashi musomesa ku Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinya Kamede Sheikhune Yusuf Nsomesa Islamic Religious Education and Arabic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manya Ibrahim Isa Bukenya, Somesa Hadith na Imla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inya Chisache Mariam, Nsomesa Entrepreneurship na Geography. عبد الحكيم سنيوم فقه واصول. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ارينيا سماكاد عبد الركيب غانسوميسا انتربرينورشيب ايديوكيشن ني اي سي تي. السلام عليكم ورحمه الله. ارينيا محمد كاري بوليمي غانسوميسا فقه رائم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسيني كاكوزا ماثماتكس فيزيكس سينيور 2 ساوث كلاس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو يا شبور عبد الوهاب سميسا يا فايو بيوس جباي تسير وطاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنز إتوا عثمان يا سكايونغو سميسا رليمي وارب وانو Onsange walamba nsomesa lulimi luzungu. I'm an expert in literature, always double main university. That is central. So I'm a doctor theology here because the deceased left me in the office and I had to run it to his expectation. So I'm alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمن يا أن فقه لحديث. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمن يا أنزل قرآن وعلوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إرينيا عثمان رجب كوغ حفيظ نيسار النحو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمنيا سادات جمعة كثيرة إلى سمسة النحو والأدب. السلام ورحمة الله وبركاته. ينزل فهد علي رئيس بنية تراشيا سيمبل سومسا ولي ملوارا بنايزا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباس بدر كسيكند جغرافي انتربرينورشيب جينو بيبر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Nami Al Hadija, Somesa History. Ajita tajiwomia. Obudde bugenderedde amanya tebampita wabula yenze. Rashid Ayub
Nsiro Semusota Omukongozi Awesomero lino Neyanziza Wasomesa bannange mwebale okujja Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mukaseera kano akafundafunda manyi omwami MP mwami Seru Kenya amanyi okukwata obudde bengamba nti endakiika bbiri zibeera bbiri era ngenda kumubeera wano kumpi mukadde wange oba nkaleetaawo n'akugamba nti ati jangu eno nzanya atayina mpisa ne empisa ndina tata tweyansi Olwaba namawulire banzire wali mumbulire sangala njube batewanyi wamala ate sangala babagenyi bakulu mugongo kale mujja kudda wano abagenyi baffe abakulu abasomesa baffe mwenna abazadde baffe abayizi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nsanyuse nnyo okubeera wano era mbebaza omulimu gwe mukola okugunjula abaana baffe era nebaza abayizi abava abagenda okutikkirwa mwakoze choice entuufu okuweereza Allah okuweereza Allah temulirowoozi tubakubireko mu ngalo ez'amaanyi offices zetu ne Uganda ekitubonyaabonya be bakulembe abatisa ya Allah mitima egwanga kaka nyo tulina mwichi olwo bubi obukumpanyi butagaliza ne tulabanga egwanga lyaffe lirimu bwetaavu kyanaku nnyo nti ebyokwerinda binafuyemu naye ate aba intelligence abasookerwako aba LC1 tetulina ssente zibalonda Netulabanga tuli mu buzibu tosobola kutegekera gwanga nga tomanyi otegekera bameka ono omukulu yategedde abagenyi be yayise n'ateekawo tente ezibamala